nga atugamba kati Kasipati ane kyawogera mu luzungu musobola okujja eno muzungu lwaki ani akikuvunulira gwa kitegeera yakyogera oli n'akiŋŋamba kyabadde ategeeza bakyogera bate ekigambo ekyo and you come this side there UK mu America UK na America byawukana gomanyi UK ya America UK ndala na America ndala United Kingdom mu ndala ne mu America walala afa tumaye buli ali nnyonyi abagenze mu America byakubuuzanga sibe waddangamu kasonga akigamu I'm hungry feel hungry I'm hungry nagamba my boy you hungry mami I'm hungry okay naga kati kana beshiddako kati akasolulira okay ngoma temwanyumyanga biwanvu ate oyogera kwogera bikibi ogera luzungu kirumanyi muzungu kati ngalaba kyali wafaroga atubuuza ngaye muddugavu kofe yes hungry leto buzifa tulimu akeru yeru tukuse tuliridde banga omuyimbi yatukuba akasente ka visa kakati omuyimbi n'omusiraamu baba kubanga mpalo babajjira kakosikeka omuyimbi tumugamba omusiraamu yatukubye katukwata tufuna omuyimbi omuyimbi agamba mwesonyi oyo omusajja mufere tukole nammwe omuyimbi yaleeta omusiraamu aŋŋamba nti tusabeera muzungu wano tugende tufune ennyumba ki endala ennene tugenda obeera n'omuzungu waffe tugenze tuguze ekitanda mufaliso bedi kava byano byamangere alina sura naffe ate temira mutwala mu hoteri tetuna muntu amulira sura naye bamubbireyo bana akabaano bamanyi wabiŋŋamba mwana baniga bo si batuufu Kasipati baniga bo si batuufu ne mugano kyali waffe ate omusajja azanya music waffe ku TV omuzungu ampeeza message ku Instagram Kasipati what happened nga sikulaba sijja kwogera muzungu kajja kunnemaako nga sikulaba nga sikulaba waka nga sikulaba waka nfuna kakyali ka mobile money kataka Grace nkatwalira essimu agamba Grace wandika kyole kino mugambe ekyannemeseza okujja ewaka eyo wekine Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyanjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Amanya bampita Rima Sam oba mitandikira Bongo ku MR Live nga bulijjo kwendi webale nnyo gwe mwana wa Katonda atugoberera bikomentinga kabirayikingako tetuli wano olwokuba nti fe bakyasinze obukugu nedda tuli wano olwokuba nti ekisaaje kitakoma naffe kituwadde ku mukisa tetwajja kuvuganya kumenyawo balala nedda naffe twajja kwongera ddoboozi lyaffe kwagagabaddewo empeereza yaffe yanjawulomu teyajja kusaanyaawo z'abalala nedda waliwo twajja naffe tubeko n'akagaati ketufumba akaawukanako kukaaba naffe abalala olwo nno we bitunaabigattagatta ffenna tuzimbe obwakabaka bwa Katonda ensi yaffe n'obulamu bw'abo batugoberera tuli wano kuweereza tuli wano lwa kisa Katonda waffe eyatutonda yamanyi lwaki tukyali balamu nze buli wenzira mu kisenge kyange ku mufaliso gwange wansi awo wensula nebuuza lwaki nkyali mulamu ebibuuzo ebimu bye neebuuza ansi ezimu zenfuna emu ku zo yeeno nkyali mulamu kuba Katonda akyayagala mbunye ekigambo kye akyayagala mbeko ne wentuuka we sitannatuuka nkyali mulamu kuba Katonda alaba
nti bw'atabanze tewali mulala so nkyali mulamu lwanjiri tewali kirala si lwa ssente si lwa kuuma nnyo just lwanjiri ku mwana wa Katonda essomero lyaffe ery'abaana b'oku nguudo bakateeyamba projekiti yatandise twagala tuzimba akasomero kaffe tuwone okusasula school fees empitirivu buli campaign tetugenda sobola kintu ekyo nga tuli naawe gwayina ekifaananyi kyonna kyoyagala tukusiige tuyambeko osobola tuwa akalimu ne tukusiiga olwo akasente ako ne tukakozesa okugula materiyo seminti omusenyu n'ebirala somero lyaffe liri Kamengo twagala mwana wa ku luguudo yenna afune mukama n'essomero n'okusoma abe nga amanyi Katonda nga amanyi n'okusoma awo no tujja kuba tumuyambidde ddala buli campaign y'okusoma bwetuuka obuzibu bunjijira pressure y'amaanyi twagala tusolovinga ekizibu ekyo nga tuyita mu kukolawo enteekateeka yaffe omwana wava mu primary school yaffe agende mu by'emikono bantu bangi nnyo abatwegomba bagamba mukuba bulungi ebifaananyi njagala nnyo bye mukola kamera microphone gye mwogererako okukola ebyuma enjigi n'ebirala bangi nnyo abatukubira amazima ga nti bannange njagala omwana wange mubawe sente mmeka gwali esobola okwegatta mu buweereza buno naye n'ofuuka mmemba ng'oyita mu kutukwatirako kubanga campaign zino tuzivuga naye buli acontribute nga tumuwandiika wansi gwabadde atambula naffe okimanyi bulungi nti Mulabo Charity Foundation abatukwatirako mu Let My People Go campaign bonna tugenda babbulamu ebibiina ebizimbe enguudo gardens n'ebirala okugeza nti Nanyange Cross oluguudo oluyita mu foundation okugeza nti Mubiru twagala gaffe ga wano ya luzungu twagala manyi kubanga twagala foundation ene ebenga enjiri abantu bategeere nti naffe abaana bakitu n'ennambi tusobola okwekolera ebintu byaffe nga temuli bazungu. Edward the Great Lutu. Edward Laika ye Lutu. Yaka ye Lutu. Namukolera ekkubo na. Lutu P1B. Oyo nga erinnya tulina eminze ekibiina. Edward. Twagala buli muntu ya contributinga tumukolemu ekijjukizo mu foundation eyo. Kakati waliwo bana batugamba nti omwana wenjagala mubaye muyigirize art. Sente mmeka omwezi osobola bypassing omuwendo ogwo kubanga ffe tukozesa art and craft okubeezawo obuweereza bwaffe osobola bypassing omuwendo ogwo noga nti bannayikamba weyo akadde kamu mugule ensawo ya seminti kamba weeyo akakadde kamu mugule omusenyu tuwandiike erinnya kakati mu kaseera k'okuleeta omwana oyo okusoma ate najja kuba afuuse member permanent member Mulabo Charity Foundation okusoma kuli kwa bwereere aliyigirizibwa era tuli muta ng'akenkusa obutenkanika mu kifo ky'okudda mu kawaayiro kali nti ate Mulabo Charity Foundation naba mulina wakawaayiro okukiriza abaana osiga ebifaananyi okubajja okwokya enjigi n'ebirala osobola okuyitaawo n'ofuna membership bwotyo olwo nno ne tuzimba essomero lyaffe ne tuliganyirwamu ffenna naye waggulu wa byonna twagala buli mwana w'oku luguudo tumugjeyo afune obulamu obujja awone empewo tuwe ekifaananyi tukikusiigire olina maama wo omwagalwawe yenna tumusiganga bwali akasente ako katuyamba okuddukanya kampeyini eno omuweereza tasabiriza omuweereza asaka busasi omwoyo gw'okusabiriza tugukoma mu mwaka guli twagukomya mu mwaka guli guno Mulabo Charity Foundation egenda saka ng'eyita mu crafts zaffe egenda saka era egenda nayo kuwa ebyo byekoze ababyetaaga abali mu bwetaavu Kaspat wava mu eyo level kati gwina kuwa buwi nze mpawate ina kuwa nyaba mu nsigire embwa yange abantu bamuzeeko bale muli mutya mwenna abatulaba abatajijjaako tojjawo kadde baga tebajjawo kadde bajirako comment neziba comment awo yagende Kaspat tova kuba Masaka anti wagamba nti abazungu abakazi ababe bava okwanjula baba n'enviri ezimasamasa Masaka abayo butaala teba kumasamasa bana Masaka ne bakwamba nga wayerekera okwogera ku bimasamasa ononyawo tutera mu bintu byo etimbo butaala bana Masaka oli nagamba ku masamasa gama butaala Masaka tugimanyi butaala naye ffe tulibe Masaka naye ffe twetimba butaala omuzungu yabaaki omuzungu yakuzaala omuzungu yazaala obukulu maza maza wo yabaaki
nako mukulaba ng'olina omuyimbi gw'oli naye mwina maaza wammwe abazadde obukulu mwamulimba lima nti mulimba munekwa ate tuli orphanies mumufuna mutya omuzungu twamufuna ku Instagram nga tupromotinze endongo yaffe ekubye omuzungu n'ayagala atuyambeko watuweyo ka sapoti kano ka sapoti ka sente ka lenti kutambula bulungi kwambala omuzungu n'atuyitaaga byana byange tumulaze buli kimu embeera gye tubeeramu ey'okuyiiya ekyokulya nga ekyokulya kikalubye bange omanya abazungu balina ekisa omuzungu n'atwagala omuzungu akuba akasi where is Gaspard I want to talk to Gaspard awo nensoka kasaba ngamba want to talk to Gaspard nempandika obugabo ngenda okumugamba obusoma busomi nempuliza ku bali bogedde ku luzungu bogera n'abazungu nga kati bano yayogera bwati ne bwati nange nenzija hello mami I'm okay how are you byakubuuzanga sibe waddangamu kasaba nga kigamu I'm hungry feel hungry I'm hungry nagamba my boy you hungry mami I'm hungry okay naga kati kana beshiddako kati akasitolulira okay ngoma temwanyumyanga biwanvu ate oyogera kwogera bikibi ogera luzungu kiromanyi ayogerera mu nnyindo tolutegeera ngugo mugamba bugambye mami I feel hungry okay hungry nagamba okay Gaspard hungry what is your brother is there akadea koto wakayiga kwa guy who is this there is there where is your friend is there almost back almost back na kumpi no guys there anto jamu gambo why is he here bagamba is here kali jamu is there kekangu kokongera munaye ngomuzungu ngatuteka kakasi ngatubeera okusasuka ntubeera mu bulamu nga just atwokyayo ka sente katono ntwala 5 sikatini yangu kazi anti auzi yatuwa ate nyingi kana atuwa ezo nga watugamba tugobe ku visa tugende ku mu America gwe muyimbi oba kyaliwo ye muyimbi nze manager omuyimbi nze manager yalabira mu America omuyimbi yali mu America omuzungu muzungu wa America futubeera makindi munaye ng'omuzungu nga kati nga tugamba kati nga tubuza ngeri gye tubaawo mu bulamu bwaffe kyaliwo ono yamanyimu mu kazungu oli mu America nnyo akamanyi ate oli akugeeza ne mu luzungu oliye muzungu nnyo ati munnange ng'omuzungu nga atuweereza buno bucolo sente kulya twala 5 twatusula mu nyumba yali ya 12 nyumba ya 12 naye nga sisi tusula ffenna wamu buli omu asula wuwe 12 tusasulako studio ati munnaye ng'omuzungu atuweereza akasente ako nga soka tubaawo kati nga tugamba mayizi batukola tukole ne studio tusobole okubaamu ne kaki n'akasente omuzungu singa n'atuvaamu tunaabeerawo tutyawo nayigira ebya vidiyo awo naga kati kanjige n'ebya vidiyo kuba omuzungu ngenda kugulira ne kamera ali munnaye omuzungu nga atugamba kati Gaspard ane kyo kyayogera mu luzungu musobola okujja eno muzungu lwaki ani akikuvuunulira gwa akitegeera yakyogera oli n'akiŋŋamba kyabadde ategeeza bakyogera bate ekigambo ekyo can you come this side there UK mu America UK na America byawukana gomanyi UK ya America UK ndala na America ndala United Kingdom ndala ne mu America walala afe tumaye buli ali nnyonyi abagenze mu America America kali munnaye nga ngamba musobola okujja America wawuli America ati buladi twakola buli kimu kati nze mu kwagala okufuna okumuzungu obutamulyako ffekka nenfuna kyali wange omulala nenga omanyi gyantubeere wano
kwafu twafunye we tukola ki tulya nga tutandika sula na kyali wange mu nnyumba kyali wange kati kyali wange akola kyali wange ono nga kyali wange ono omuyimbi ng'agula PS obupiira tuzanya bupiira mu nnyumba ya kyali wange kati nkyali wange wava ku mulimu kwa yali akola ku TV ekyali wange oyo omulala era akola ku TV kati nga ava ku mulimu nga naye nga ajjanga tubaka PS omuzungu mugaye tufunye ne muganda affe omulala tumulagira tukubaka video ffenna nga wetuli muri ku PS tukubaka video nga ffenna wetuli tulabe this is our brother our family new brother enjoy hey it's okay but why is he black yali muddugavu nnyo nga basinga obuddugavu mwena ababuuza waizi bulaka ofe ape tumanyi njalo oba kyake njalo ebe musakata angule bwe tujja mu kamera teeka kollo ya angule ani bw'ojja mu kamera ngo kiba omuzungu aga kujja saa 7 ojja oli munakuwavu okulaga nti enjala ekuluma kwa abazungu baganya proof njala enyizita si kigambo angule kyokkono teako angule n'ogonda n'oyeba alaga ekituufu my sons yeba enjala ebaluma ali munnaye omuzungu kati ng'alaba kyali waffe aloga atubuuza naye muddugavu kofe yes angule yetu obuzifa tulimu akeeruyeru tukuse tuliridde ebbanga yakajja omuniga kati nga kyali wange bambi tiyali mu ngalo kati nga kyali wange ono kati omuzungu atugamba kati tugobye visa batufera ku bintu bya visa blood andi fe batufera ku visa mu Uganda muno muli abasajja abesimatinga abakuba ebikalu era sibaagalirako ddala batufera ku bya visa blood batufera miliyoni nga 3 bayitawo batene babeera omuzikiti gw'abasiraamu Kampala mukadde kapowa Kampala mukadde oludi Kampala kitwasangayo omusajja seeka ng'avuga na TX nayo katukuba sente za visa tiyali seeka ali erimbika twamusanga ku muzikiti awo babaawo okwonona linnya lya Allah katonda waffe bamwono twamusanga ku muzikiti anga ajja ninanika akakofiira akabasiraamu akabuto akasongola nakuba ekikalu akabuto akatulamu nagobera amasaati agabajinto nengagoba omusajja atufeera visa oza twagenda mu America ati kimye munnayo omusajja oyo kati ngabawo omuyimbi era omunene nga naye atugamba nina bagobera ku visa muyimbi munene muyimbi naye munene wakabi superstar atugamba visa ngenda gibagobera kuba nenga omusajja nga akera ku makyalo mujje wano kwembase biki nga tugenda muyimbi kyoyo mufere munene ne baba abayimbi bedda abakulu si wakabi ne bala abali abedda nga atugamba ngenda bagobera ku visa nze omukazi wange si muzungu temulaba tumala naye n'omukazi muzungu simbi wadda toyogera saamwogera linnya ebikolobero yafera twamusonyiwa kwayasiraana kwayina nemoka nevaawo takyagirina kati wanfudu omuyimbi oyo ngaatukubakogera akayimba ke kuba ayinza okuba nga akyafera abantu balala bangi omuyimbi oyo yayimbako akayimba ne Bobi Wine ate yayimba akayimba ne Bobi Wine yaga Bobi Wine yabba akayimba ke emimbi yaga Bobi Wine yabba akayimba ke emimbi bamuzaala gaba jingosho ate jingosho olimi bamuzaala gaba guno nzo omumbi gwe bazaala gaba weyo gaba nawe erinnya ate ekibito tujja mumwogera omumbi tumuleke kyali wange naye atufera tugata fezi bazaale gaba bamuzaala gaba eyo gaba ku mwalo gye bamuzaala omuyimbi oyo atufera abantu bajja muwandiika bamumanyi gwe bazaale gaba yagamba nogaba babwana bayamukola ki bwe yali mu parking babwana najja n'amusiranya bikibikire yagamba ensi kitegera omuyimbi oyo gyali omuyimbi gyali tetusobola mwogera linnya omuyimbi nga tugamba visa mugenda gifuna nga akasente naye ako kukuma kabiti
Omuyimbi abali alina ekikazi kizungu. Tumayibya ddala. Kwafu tumwene tunamufuna kutandika kutuuka wano siti. Olwo kayimba kyakaliko omuyimbi oyo ebiseera ebyo. Aliwo yatufera? Sunda paka wansi. Zigidi. Sinda magenze. Akayimba kali ako. Yo zigidi. Nga bamuŋŋamba nti bamuta Michael azigidi. Omuyimbi nga naye akola ku bya visa. Nga naye akuba kasente kyali wange taŋŋamba bamukuba kasente nga muga musajja ali mu bigobako. Abakubira mbane mugende kwembase ndi eno. Muje bigenda kugiyitamu. Yitandika okufuna engatto. Tukyali mmere ya wano. Ngato muzifuna muzigula mugaguje mwetekera genda mu America. Nzigula gaba ngamba boya unagula emigogo 5. Ngina mu America. Sicyabuuza abantu ba ku kyalo. Nzagenda mu America. Munange omuyimbi yatukuba akasente ka visa. Kakati omuyimbi n'omusiraamu baba kubanga mpalo babajjira kakosikeka. Omuyimbi tumugamba omusiraamu yatukubye. Katukwata tufuna omuyimbi. Omuyimbi agamba mwesonyi oyo omusajja mufere. Tukole nammwe. Omuyimbi yaleta omusiraamu. Omuyimbi yaleta omusiraamu. Kwakyadwa nga yangamba omuyimbi ono yalese no yo gai. Netumusanga kwa twagana nosambamu. Nga watu musambemu. Omuki. Omuyimbi ono tumusange tumusambemu. Ani yasoko omusiraamu yabakuba. Omuyimbi yaleta omusiraamu. Omuyimbi yakonecting omusiraamu Namala nagana kati omusiraamu muveeko. Kanize kambiye kwate mulisobola. Temuna mukazi wange muzungu. Mukazi wange muzungu. Munenga tuguminkiriza muyimbi. Yimbi sunda wansi. Eno Mike yazigidi tesanga. Kubi agifumisa limba lutulendinze tugawa akabi ajja tutusayo. Agenda mu America. Kakati omuyimbi ono yabagama mujjenga kwembasa omuyimbi. Mujje gaba embase yabo yaberanga gaba ya mujje gaba ngisajja werijje eryo. Lisakala ajjako ne twasenga tudde munyonyo ku express. Oba nezigiri bamuferera mu buferezi. Kiraka ne bamufera. Kiva malisa akogera linnyale kwane kyakale bamufera. Mbozi ntuufu mpozi ngo wayi. Kyaka ne bamufera. Munnaye Machero nga mwana omusajja alese omusajja we wano ngwatukolera ebintu n'ebintu boy tebiyitamu. Atandika okwera nga mwana tunagenda mu America ffe. Mami tuddamu tumukuya mami atubuuze what happened with empapula. Ngaluga muge mufune bayita mujjenga ba visitors. Yali alina basindika invitation. Abisindise byonna tugende nga ba visitor. Kitege bano nabisindise. Omuzungu ayogera nani? Kyali wange muyimbi. Kyaliwo omuyimbi agambye kino. Angambye kino. Munnaye nga kyali wange oyo nga kati omuzungu atuka bikaluba. Agamba let me come to Uganda. Mba picking. Kyali wange tuteesa bulungi. Twogera tunyumya nze manager. Akasente kajja tugenda mu banka tugenda ekisawo tukima sente. Milioni meka? Twakimangayo 5. 5 tugana nze nasoko okulya ku mmere y'ebbeeyi. Awo sente zajjanga nnyingi. Kwa kyali wange yali yakulira mu ki? Mu bulamu bwa kiroodi era kati nanga akasipaati tudda muli mmere ya layisi. Muzungu tumuyina shuwa. Tugere tuli emmere tugenze ye kabalagala tugenze mu kiwoteri balese ebisava banenga. Mwekute video musindikire omuzungu ngambe angry now not angry happy. We are done. Stege tunga we are done. Guy bane my son. I love you my son. Kata yana ne daddy. Ko omukazi muzungu yali mukyalanga ne daddy yo ngane atubuzaako. Ngane atumatira bitya. Bambi nga abazungu bagamba manyi tugende mu Africa. Tulaba abana baffe. Bana faiza no fire yenjala. Enzo fire yenjala. Angry. Sawe waliwo enjala yali ya kibiseera ebyo. Waliwo enjala yali kakusi nnyo enjala ebiseera ebyo. Yali COVID yajja omuzungu yamaze okujja ano. Ko omuzungu COVID yamusangawo. Sawe waliwo enjala awe yali awo. Omayire enjala e Kampala. Toba amuna sente nolinda obudde buzibe. Kyali wajja kuleetereyo kubo ekiwaya. Olumutazze. Munange ng'omuzungu agamba nzijja. Twasiimula ekikomera. Mwali musoma mu kikomera? Era musoma mu kikomera.
twasimula ekikomera pavers twazikuuta ati mwaga wanganyi mwaniswa munjia mtwa 12 mwabana ne mwegatta twafuna sente awo sente zajja ntusenka ntudde munyonyo mfuna full house tuvudde Makindi ne munyonyo twafuna ennyumba zali za kyali waffe ngabera South Africa na tugambe ennyumba ezimujja kumpanga emitwalo 2 mpya nga yakazigula bweziti ennyumba mpya kiri bamuita Chris Chris kyali bamuita Chris yali landlord of bamuita Chris nga yabera South Africa kati nga tugamba nga tugenze shooting a video kati nangamba Kaspa nazimba ennyumba zange emunyonyo kibi mubeera wakonze tubeera Makindi mujje munyonyo namwe nine ennyumba zange ku express munenga kyaliyo yo nga atuwe ennyumba ku mitwalo 2 kati ngamba funa tugatupangisaawo kwazalo ennyumba 5 nga tupangisa ennyumba nga mizigira gyerirana muri batano tuliba ona asula yekka kyali wange omuyimbi ana n'omukazi we fe tubeera babiri abalenzi ennyumba 2 ezaffe nenga ku mizigo kuliko ennyumba 5 nefe twasookawo ku kikomero ekyo munnaye nga omuzungu atugamba nzija wa Uganda ani nasiba mu butabo bwa luzungu nsoma oluzungu kuba saagala anyumya emboozi nga sigatta mu zange nengula obutabo bw'Olungereza ntandika okusoma kamu how are you muntu akubuuza how are you oddamu I'm fine where do you live where are you going Salama Road shega ngambuyiga banana bugabo ngeno omuddamu what are you going to do oba ati unalinga mugamba eat food for how much ngano onobuyiga obwo for how much ngalo mudamu oti awo how much ati kata nabagamba nga kizike anti mu luzungu mu kizike ngamulaga ekizike gorilla how much gorilla kati munnange andi kati bachita batayi kizika mu luzungu at what time are you going to come back soon omuga soon in the evening or afternoon omuga soon mami soon nzija sawa yonna sawa akatabo kakuyigiriza wale akatabo sawa nayigamu ebigambo bwali bungi kati ninkafuna nakano gula amawulire g'oluzungu kuba omuzungu n'omunyumiza ebiri mu Africa Nyawatitane ko ngenda munyumiza abiki ayagala nnyo okumanya ku bisolo kuba twamusindika nnyo ebintu ebibibibi nga bimusanyusa ebibibibi bitya like mu ghetto bwana bwine eminyira abana bwine kati nga byamannyo ajja kalaba akubuza ebikakwatako kati ngwena okuyiga identify nga akaana ako ogambe izi freeze minyira Shegera gikulukuta andi awo nayigamu ne alo toyuga kigamu nga toyize munayo muzungu kati nga asasa oyiga bena nebyo tanso biga muzungu olufuwa saya koga Luganda yacha ngo mugaye mwana tanko okunyigiza oluzungu gwe blood kuba ojja kundi akakaviba kwa olufumita ko bimoga sibitega na bitegera kati nga nze kyali wange ono gutufusula naye muga mwana omuzungu ajja naye tulina kukola ki tulina okwebereramu ko omuzungu atwagala kiffe na family tayagala kombo obono boli agala ffe na family kati ono kyali wange yali yasomamu akangereza yali yasoma akangereza ng'akola ku TV ku Baita radio chi record TV nga yeko akola kati nga abimanyi ekyo tuwa mukaleke kyaka Lungereza ani abakwatamu kyali wango nakola ku radio Changa bamutanga Alan Soja Alan Soja mwana nkwatamu mangira jjo kimanyi ja Arani nga nkwatamu ngama ino kubeera arani ne oluzungu alumene kyali wango muyimbi n'amanyi oluzungu gweka nze kata talina mu kingere ko bakyali basanze bukulu bo baana balina mu kasente ze street boy munnange nga tutuuka awo kati omuzungu agamba kana kyali wango ono gwe tudininga ne ku muzungu angamba
Kasipati omuzungu ajja ddi omuyimbi omuyimbi omuzungu ajja Friday bistede konzi asya ndi steady naawe kalinga kyali wanga kyakale akimanyi Kasipati ona akazungu nga watakamanyi bintu bingi nja bimuyisangako buyisi twogera kino mugamba kino aŋŋamba nti tusobola na muzungu wano tugende tufune ennyumba ki endala ennene tugenda obeera n'omuzungu waffe tugenze tuguze ekitanda mufaliso bedi kava pilo byamangere alina sula naffe ate temulina mutwala mu hoteri tetuna mutwala mutera sula naye bamubbireyo bana akabaano bamanyi sya munnaye tugenze tuguze ebintu birese kamotoka landi odi ambuuza nandi yali mukazi kinga Kasipati mwafunye sente mwazijjewa naye mbabanja fe tugenda kusasoka tumanyi tugenda vaawa ku nnyumba zoyo omukyala tugende mu maka amalamba munnange ng'omuzungu asindika akasente asindika akasente miliyoni nga 3 kunoonya mmotoka kupangisa nnyumba naffe twetereze sikubasanga firi angule nga nkanyo tusopinga ebintu byawaka kwa tosobola lumisa muzungu njala munnange kyali wange ono gwenswa naye agenda ewoono omuyimbi agenda alaba azannya akapiira kati ku mmeeza kwaliko chapati agijja ku mmeeza agirya anti ewaavu olutalo lw'okuva ku muzungu nze okuva ku muzungu awo waavu obuzibu anti omuzungu namuviirako awo otya nga kyali asooka ayogana muzungu Kasipati abeera n'ababbi muzungu ajja Friday chapati oli yagirya ddi yagirya lwakuna omuzungu ajja nkeera Kasipati abeera n'ababbi munnange kyokka n'ono gwagamba omubbi yazanya music ku TV yazanya music w'omuyimbi ku TV munnange ng'omuyaayo oyo ng'ajja n'akinga yeyera nga Kasipati mwana obeera n'ababbi bakyaliwo babbi yanza nabba nga Kasipati sooka ojje mwana nagamba abantu odinga nabo si batuufu kitegeera olaba kyali wazze mu nyumba yange abyemu chapati yange mwana kitegeera ayi nagamba ne ku mukazi kwana naddemu wange bamutanga Lilian kati muzungu adi aliwa wano wa city oli yakutwala mu stiria n'olwala ekirwadde ky'omukwano yantwala mu stiria mu swimming pool nga ainane butinti ali munnange nga girlfriend wange oyo kati nga nguliranga engoye bikyeyo kati nga bami nga sibyambala mbwe bakyali bange kachali wange ono kale ngambe munyumiza mugamba mwana bakyali bange mbawa ku gwe kisegira kyali wange muwayo kisaato oba ekigatto ng'omuwala akiguze kyatubusula naye koli yali muganda nga tusula naye mu buliri bwebomu kitegeeza bamugandawo oba afuluuta wulira nga afuluuta mugamba oyo muganda wange kati yaŋŋamba tebakwagaliza na mukazi wo bamugamba ebigambo kati abina n'abiŋŋamba Kasipati nagamba dawesonyiwa babanika tebakwagaliza kuba na girlfriend wo bamupokera ebigambo kitegeera muwala mulungi nnyo bamugamba ebigambo konze ebyaddala nemuganda eyo kyali waffe Chapati tesobola kutwawula lwaki lwakuba nti twawukana lwa Chapati na kyali wange agamba abakyali bo si batuufu kati ng'akiŋŋamba nga ali mu kusaaga kitegeera kati ng'omuzungu twamaze dda n'ofuna ennyumba twafuna buziga sente yazoeza miliyoni 3 tufuna ennyumba tulinaanye Waikibenda ffe banaiba ba Waikibenda ali wano namwe tuli wali ku apartment kaffe no Waikibenda ali eno tanakyatugambayo tuvudde eri mu ghetto munnange nga kyali wange emmotoka yajja ssaawa 7 gwa kiro ey'omuzungu eno etwala ebintu mu nnyumba gye twafunye esengula tugende okyagera tukyasula lenti twaga tugende ffena mu maka ge twafunye amalamba full house yaffe lulimu afuniko ekisenge
anti munnange omuzungu ajje nkya Friday ono asenguka ku Lwakuna chapati omweniga wange agibbira Lwakuna okitegedde ono abingamba ekyo tuli wabwerwa ku taapu abingamba mwana baniga bo si batuufu kasipati baniga bo si batuufu ne mugano kyali waffe ate omusajja azanya music waffe ku TV katabi atanga chapati enusu sero za izinga za bitano munnange kati ng'olunaku kakituzo kukakumacha Lwakutaano muzungu lwajja ng'ennyumba nkalo omuniga yayiseemu nyumba ki eno neyiba wange omuyimbi wange yasengwa temuwulidde emotoka yajja n'atika ebintu nga temuwulira twali tukubwanga anti twakubwanga blood yabawa kalifoomu twakubwanga okwebaka bwe osaba Katonda nagaba tiweebakemu twakubwa ne twebaka tugozuka ku makya ne landlord teyawulira nga omuya agenda kale mali mubanja emyezi gyange 2 kikaya ngamba agenda kukuwa ssente eka sipati bujo nesigulira ku ggwe ate omunigawo gwe yamwera n'omuleeta wano ne mugana tugenda mulaba kakyali kizibu bannaaje ali munnange ng'omuzungu kati nga nalina wa boda wange anvuganga kati nga yavuga ne kyali wange omuyimbi oyo amuvuga ani amuvuga avuganga muko kati omwa boda janga kasipati ate omuyimbi wo nga yasenguse yakulese konzo waki biwanvu ne gwe yagambye ate yaŋŋambye sikulagirya we yazze yakwaya waboda jana yaŋŋambye sikulagirya we yazze kubanga yaŋŋambye mwe kasipati omulagira no bajja kujja n'abayeyo babbe ebintu bajja kujja babbe ebintu wano omuntu akirira mwana era waboda oyo naŋŋamba boda we mutanga Philip aŋŋamba mwana kasipati abantu nga bazibu gwe kyali abadde kyaliwo nnyo era ngambye abazungu bali mu kujja kwaya binganya abazungu bali mu kujja etagala kati taga mu bajjemu kitegeera ne mwana sana kuwala kwayandeka nga yatuleka batubanja lenti tulinaamu tumanyi tugenda funa akasente tusasole lenti kale ne batutekedde ekyataano tusasole gino emyezi ebyo batubanja munnaye muniganga bagenda ne omuzungu atuuka ku airport kati abane bakyalibe babeera nabo ono kyali wange afuna bakyalibe abaniga abalala abapya kati kubaniga abo nkulikata bamatire nnyo bandaba ku muto siriiko bewagula bajje waka banyumiza bangama akasajja akagambye tekasobola kuliranya muzungu tekasobola kutwala wa muzungu tekasobola kukusembeza akasajja akambwa nnyo kasipati nekakuleka mwabadde mutambulamu ennanga omuzungu akubaka video nja kulaga video muzungu agikuba ayogera na kasipati is the best one bichinga mpana omuyena ngamba omusajja agera so agera naawe munnange muzungu aze bamukimye ku airport bamukima ku airport olwo nange abulamu bunnomyemu awo nga bannaya kale ngamba kale sana kwaine nga by'abantu betu beera nabo mwana muyimbi omuzungu wa mubye girlfriend wange ajangamba nazina gamba kyali simutuufu yaŋŋamba agamba ogayiwo simutuufu yalaliko ankwana yaŋŋamba kyaliwo nankwana naye nze nagambye kyaliwo simutuufu ankwana nze yamanya kati tukadde yaŋŋamba bakyaliwo si batuufu munnaye ng'omangera atuuka site ng'omuniga wange babeerawo na muzungu we buziga nkanyala mulumba kubanja bamanja sirinaamu nja letandika okuddamu okukalakata njigambani najigamba girlfriend wange waya mwangule teekako girlfriend wange yalienga abikola bambi nga mulimba ebyempewo ng'osobola n'oŋŋamba ekizibu kyo ne mugaa makyala nga bamusibye bitaaga emitwalo 4 kasipati namu emitwalo 3 bambi zinakolera koye zikola nga ninzi waggu kyali wanga ze n'oŋŋamba kati munnaye nga ŋŋamba naga kyali si mutuufu kati nga kyali bajoyininga bulamu bwabaki bwa muzungu yajja ne taata ne maama
baguze emipiira gy'engatto buladi bagisindika ku Instagram bagiteekayo bu video tukanyala bu video musaya atadoka video ebikumba bitanso ofuluma balese laptop balese iPhone abantu bakatani kola zimasa abiri amasa 3 mayasa ameka finga bazituletedde zina iPhone tuzifunye mwenye wanga iPhone agifunye ampereza akajindaga yabe olunga gamba ki ka message ka viewers akakuweereza okalabe otera ka viewers na maana ka viral nono jana kati nenda aba yaga na shoppinga engoye nga ziri engoye blood nange singana yambala mbwamba zinale badde na nyumirwa yagula engoye ebiboxi nga bina na abikola ka video awo nateekayo Urumia ningai banayi mama bamututte mami bamututte angule sendi mami sendi bamututte munaye Shali wange katinga bambi omuzungu alwawo kakasanti bibagaye bituufu omuzungu ayaganya okukwatira mu kikolwa omuzungu tebamuwa message mbugundi ono omuvubuka akwano ono omukazi tabi ebyo bomala budde bamugamba kasipati abeera n'abayaye biki babbi banzibako kino aladdewo ebirala bibabba ninga babba chapati njimanyi bali ya chapati ate bagibba just kyaliwo nga ojja nasaka chapati n'akalya omuyaya amugamba kasipati ebiki kyabeera n'ababbi omuzungu ampeza message ku Instagram kasipati what happened nga sikulaba sijja kwogera muzungu kajja kunnemaako nga sikulaba nga sikulaba waka nga sikulaba waka mfuna kachalika ka mobile money kataka Grace nkatwaliye simu agamba Grace wandika kino kino mugambe ekyane misizo okujje wakeyo wekiti nga sina mugamba nsobi mugambe ne kyali yakedde omachana andikawo nga ngamba Grace wandika boti ne boti kitegeera nga Grace ampandikira ambuze okay kati ngoze ntyo kulaba kati omuzungu ono yalina WhatsApp nga ku WhatsApp tuwogera kyali wange nadduka n'ambulookinga ku WhatsApp y'omuzungu n'ambulookingayo ine ngamba omuzungu okumbulookinga kibadde kuki omuzungu n'ajja ku Instagram nampereza message ku Instagram what happened biki nga sikulaba wakako nze kanimpa omwana awandika namuweereza binjaga tu amanye ko sagala amanye bino bya munda mugaya sti nze ndi busy no biki ngamulaga nze nga wendi busy awe sakoze iki saze buze ranso biweti ne weti kati kyali kyakategera nti omuyayi no kati avuga n'omuzungu ku Instagram aninze wembukira nti omuzungu si yampereza omuntu nga omuzungu akuuza who's this segera yambuza who's this nenga twa tunyumya khanategera nti omuzungu si yabiwandiise bino yambuza who's this kwa omulenzi era akolesa simu y'omuzungu nga addamu message kati omutane ngamba ono omuzungu si yabingamba bino kale nambuuza nangamba nso okublockinga toyina mpisa nenkitegera omuzungu asobola kuŋŋamba ebyo kana ŋŋamba nsobola okubatana nampisa namblockinga kati nenkitegera nti omuzungu kanamblockinze mbu siina mpisa kwa yambuuza who's this kwanze mwinga kasipati nambuuza ani akuwadde olukusa okwogera nange omuzungu mbwambuuza ani akuwadde olukusa okwogera nange kitegeera iyi neŋŋamba omuzungu tasobola kumbuuza bibuuzo bwe bityo nenkitegera no kyali yali ku ssimu yali mukumbuuza naŋŋamba me I don't talk with civilians aba abayita batya omuntu nga tomumanyi me I don't talk with strangers kati awo neŋŋamba awo nentegera kati omuzungu kane ngamba omuzungu kyaka yakigambye ekyo nenga omuntu akuŋŋamba si muzungu yakikugambye kati mubakyali babeera nabo kyali wange najjamu kati kyali wange naŋŋamba wedda omunigo oyo omuyimbiwo wedda yakuweereza message yo ku simu y'omuzungu yakuweereza
kwa yagambye vya tugambe kakasipati kali mukogana omuzungu naye kwogera naye kali mukogera naye kali mukogera naye ku Instagram ne kati kanka blocking ne wano kati omuzungu kati na blocking gai bwe na ngamba si ya ku blocking omuzungu tugende nga chaliwa nga jangamba olisi ya ku blocking omuzungu omusajja we ya ku blocking yangambye onyumya n'omuzungu ku Instagram na ku blockinga shegera kali bambi omuzungu ono kumanya ali yantegira nalumba ne ka Facebook nanga my son what happened kati awo ne yasamugamba omuniga najja ku ka Facebook nanyiga block nona aji block kati maka tiyo muzungu bikoze eti bikomye biwamuwa ku blocking waweddewo nakati nakuyiya next yange kati lumu kati omuzungu bami ngoma omala mulaga proof kati nga muniga nga nkulanga kasipati oliwa owe yennyini ono ya blocking apya n'omuzungu muyimba kasipati oliwa konze ndi munyonyo nja kujja kusalako waka oli waka konze wendi nangamba kati oliwo ne bani konze dafuna abachali bange ngawe tungo mwezi ndi mukwano gwa baniga nga baniga bange bajja kati omuzungu nga ajja bani yampireka hagi cyane cyaro cyakungana cyonna ekyalo bakungana baraba yuti aresa abazungu bazze omulabe waka sajja n'omukyala bazze kati bambuza kitojja waka sipate tojja waka kati saga mugamba bino nti munne obuzule utinawe butaga bimugamba omuzungu angamba jangwe waka kati munange yuti wangu ngamba yuti tuzze mutukwataganye omuzungu kati ngamba omuzungu atuke waka nkubira angamba ndagira we babeera chaduwa ngamba chaduwa ngono wabya n'omuzungu malanga tutawana kujja tonacho ogenda bafunamu n'ekimu omusajja yakubye dakasa munaye nga kati ngamba omanyi chali yategede ne wembera kati kamuliremu kali ngamba nti alina sente era nga ajja nangamba oliwa nja twevugemu nga aweta kawundo nga anvugamu twetololamu awo salama road adenga wa chika chema akomye okukido kati nga ngenda nsanga ekitanda nga kyakabi baitu ne mitwalo nkaga adenga muga mwana mbenja ngule kino ekitanda banga emitwalo nkaga kwe kiriruda ko kiri ku salama nangamba okay kanziji kanvuge onzije tukigule namblocking akusimu ye awo sadda mumufuna kusimu ye namblocking ne kusimu ye kana buli muntu ansanga mbuza mwana omuyimbi wa story ki muyaddawa mwana ngate mukyabera mwenna ate muzungu muzungu yajja nga sibagamba nsonga zange na chali wange nganguma ngansirika ngawaye kansirikire kyama kyange kwanze mayi wacho muye yandikawo banga abachali balya sente andi balya sente bulati nkanyala abo video ku Facebook ku Instagram nga kasente ke bali moka manyi nga ebi video balinye ku motoka gulu ku board bazikubizaka ebifananyi balumya bazitaddeyo bwezi engateza akabi ili ngakale singande tewachi omupira gwenga togumu ne girlfriend wange ne yagenze nsigadde ki bwannamunigina bwomu girlfriend bamututte era kugamba firwangule sikyalina gwenkigamba kati ngangamba manyi kasipati nze ndi ghetto youth kanjiri baba yimbi bange benalimu abalala nganjiribanga nziamu ngampikinga nganfuna studio omusajja bamugamba kasajja kakola studio eri makindi eyo yaddala mbali ne chali wange muyimbi yagenda ne bweru eyo superstar man king angamba musajja onamubuzizaako kasipati wali omulabyeko enda batamuka mugamba kasajja nno kaaloka
wali badde okanoonyako kati omusajja oyo teyannoonya abula bakyaliwe bajja ne bannoonya ng'akasajja kambwa kasipaati naffe kaatugoba dda naffe kaatugoba dda kati bakyali ne muganda w'omuyimbi we naye ajja naye abiŋŋamba ngamba kasipaati akasajja kaatukola ebintu mwana ffe naye kaatukuba ebikono kali kokka niŋŋamba mwana sawogera omusajja sijja mumwogerako kintu kyonna sina kye mumwogerako abula kamumulekere katonda yamanyi kyali wange oyo nga nfuna studio era nso peaking ennyimba zivuga bamuuza ziva kasipaati wali waggulu mba ndi akasimu akajja nze gundi agamba ono omusajja naye ankubidde nanga mwana mbadde nkunoonya neŋŋamba anoonyeza munnange ng'omusajja ajja studio munuwa talina moroka wabigere nuwa yagiteekako simanyi gye byalagaawo azze abazungu babaddewo covid kazze kabagasse abazungu baffe bambi bafudde bafiira wa wano city bafiira mu Kampala covid yabattira wano abazungu bafudde bazungu bafiira wano abazungu bafiira wano kati bitabuka sajja wange bimutabukako obulamu obukola batya buguluba bukaluba tabiŋŋamba bano baniga be baŋŋamba bami yafa konze byaddala kanange mu covid awo nafunamu ebizibuzibu awo bingasi funyemu omutwe gutabuse kibiki kati nange sibitegeera kati nkomawo ntegeera nziramu nkola studio musabe banga asipata abazungu baafa konze byaddala konze olimba naawe nanga baafa ebyaddala era baagala kola ki kutwala vvu lyabwe babookya bakutwala vvu lyabwe Bulaaya kyali wange naye ngajja naye emboozi naye agimpa mugamba ebyaddala nanga baafa boki kati nga adda tufune omukwano omupya gwali gwa mukazi wa wano dembu n'obukazi obumalayo bushira gashumba obwo kuba kyali wange abana obukazi obumalayo oyo yimbi abana obukazi obumalayo bunyenga bwa luzungu nabwo kati aŋŋamba kasipaati nina akawala kenjawo kuwa kaddala nno konze byaddala mugamba kandageeko nga ndaga akawala blood nga ngamba obuwala bw'abaminisita bumalayo bubeera munyonyi ku gundi ku Serena Kigo ebukiringira munnange ng'asooka ngamba lemifo nkuwe ennamba ng'asooka agimpatti nga ngisevingako Serena Kigo babies Serena Kigo nabo bwakingereza si bwa Luganda munnange nga ntandika kutaputa hello who's this Kaspat who give you my number toyogera linnya lyange yanga toyogera linnya lyange no just namba njifunye kangamba okay kangamba can you send me your picking kulabe kokozi ninga sindikira iboti bwent Starboss munnange nga akawala kangamba look good kati nganga look good ngani gwasinga kangamba nze kati nga omayingiro ofunya akawala kwa kakabi wakabirako video call okalabeko ekafaanana kati nga video call kanga me I don't receive video call because me am minister ndi mwana minister kangamba si receiving a video call because waffe tebakukkiriza kwogera n'abasajja ku masimu minister's daughter konze omwavu yajjirwa nini nga wayi kasita nkutero ki sikuba message wano nenga oluzungu lungi ate voice note okusindika voice osindika koka kuwandiikira
tekayogeranga kote koogera koka kuwandiika olwani akuvunulira bekawandiisa era kyali wange oyo omuyimbi tuzeemu tukwataganye muzungu yabaawula covid yamutta katuna okuddawo netugatta buto kati bwekasindise nga bingi yasoma nanfuna kakagambye oli booti ne booti kakwagadde nako naye onakasobola konze kagambe nange nawe mukakagambe booti kagambe sya nze nja kukasobola naawe omusajja alina studio kakyali wangangamba studio yaffe eri Makindi mugambe naye akazi kano ngae kali akalinamu ku ssente tukalete Makindi ku studio waki ate nkatwala kigo kati kaŋŋamba we akumitinga osobola okumitinga kwa Akashia Lugogo oba Cafe Javas wali Javas wonna oba ku Speak Resort Munyonyo kati munnange ngamba kati nze kasipatala nanga tegenda Munyonyo abula nze ndi olumuyimbi oli okuwaayo ku bikumba yabiina engata agindetedde byonna byaggwayo yabitunda takyayina naye alina engatta emu abula ngambye kasipatala nga kwetewo omusaati ogwakabi andetedde omusaati gwa Tupac ngwefumise ngamba kati ngwefumise buladi Tupac ali kuli n'entambaala Tupac Shakur nze Shakur naye Tupac mwekubye nga katoboy awanina naye ati kyaliwa biri bivuddeyo byonna kampadde omutishati gwa Tupac siddamu okumuga kikwagwe nsinga okwagala agumpadde omutishati omukwano guzze ogukalaba ye kati akazi kasindika message bekasindika message kati nze kasindika ennene nga mugasa okojje kawandiise bwe kati ne bwe kati nakati nga nze mbambi manyi ninga neefula ki omudandala tabimanyi nze mbambi manyi ebyoluzungu mbambi manyi naye kati nja nnyo okunvunira ne mu Luganda kagambe kati mbe sure bikaŋŋaye byebyo kati kaŋŋamba weekend ngenda ku trip London nesimanyi oba oli free tugende ffenna weekend eno kagamba lwakumeka kaŋŋamba ku Lwokuna kasimbula Friday kagenda London kaŋŋamba olina nenga akatabo ka bbeeyi kati akatabo nkajjeewa siina sika naye nga nsooka kufuna singa onanga akazi kalina nyimuki kalinamu ssente omukazi alina ssente singa omuleeta mu kifo woobeera asooka tipu nga wa mitwalo 5 yongera mu bizinensi yo muwala abalina ssente abawala abalina ssente waze mbadde nabo abalina ssente ananga mugamba abawala abalina ssente obalaba nga mwana wa mugagga shuwa mugagga omweta mu studio zaffe ez'e Makindi tasobola butakwongerezamu kitaliimu ne mugaba omwala oyo tumuvuge nga tumuleeta wa Makindi kakyali aŋŋamba tekasobola kujja Makindi kalika Cafe Java tayali enguudo lwaffe lusaba byali lwa ttaka nfuufu kanga emotoka yaako tasobola kujja ku luguudo lwa ttaka neŋŋane teri muwala boy ne mukale nga yandaga kalika be ne muganze boy abawala abagagga mbadde nabo era nga muvugise mmoka nemweta wembeera kati gwaŋŋamba oti anti tagenda kujja wembeera ne muganze na studio yenna mu milioni nga 10 tajja kunyooma kitege tajja kunyooma tajja kumpisaamu maaso sepsoni wera agajiraba agala mwente ezakabi agasangawo abantu abalala batamanyi abayimbi kwa yaŋŋamba kabeera ntinda naye nga tumala wentinda tasobola kujja Makindi n'azalawo era nemugamba ekiriwo buladi wange tukavuga tukaleeta Makindi benabe message kampeereza genda wa Serena Kigo ku apartment oba kansindika ku Speak Resort mbukowe kali kati aŋŋamba kanywa ne kunjaga nemugamba kati akunja kukasobola nange ndi kibaba nange ndi munyi wanjaga Bob Marley Tupac Shakur mto wa Shakur asoba atakolesa ebyo munnaye ngati nga gaya ngamba kasipala akola kano ka bbeeyi
Kabeni boys nkuwadde nkutadde ngamba nkutadde ate omutima gungamba omusajja wange ono teyanteera ku muzungu tayinza kunteera kawala ka site nga kalina ssente omutima gungamba kati awe moka palaso gye yayinange moka nga nnungi kati angamba kagiguze nga Mukama Katonda bannange mukazi wange yagaggawadde angamba bakawadde milioni 10 tata wako yakawadde tipu milioni 10 kasansuza tata wako nakokyayo milioni 10 tipu 10 yakawadde tipu zino zigano gendamu wa London tipu oyo kaguzeke mmoroka kagirekewo kadinze kantwalewa London tunyumirwa obulamu entweke ekimoroka kyaffe kyemoka kipasa kinemoka nga kinene kina dabu moka kya dabu ekibako gundi ya logo yakyo ya dabu liwa kitabatire moka simaye bulungi simu mu moto tuli mu moroka kati moka kibako ne logo ya W kya kabi aja tutulu kirine emitte emirungi nga bannange nkyabana palaso nga bannayika nafe tukina nenga omutima ngamba sibya ddala twegungamba munne kati ngakwala kambuza wafunye passport kaddamu kachimbuza wafunye passport nkagamba passport nagifunye ngamba jinkubire ekifaananyi nga kyanga ampe iye kubene yange jikube nenjikuba nenjikaweereza ati munnange nga akawala kangamba niye kati nga tunagenda London tusoogenako out nga si wano mu Christmas season bachibata holiday tumulemu tugendako for holiday ngabana mtu agungamba n'omwala gwe bangamba wakabi singa era ntipinga weza breakfast oba lunch nanga kankutereko kwanze mbamanya abala abalina mu ssente abo aba bakisa omwana w'omugagga omwana w'omugagga kulya mu ssente waba yakakufuna asobola kukuwa tipu obamanyi byenkuliddemu mugamba agenda asoka kukuwa tipu toyina data 10 nali kuteekako 10 ya data akubuuza weyayo n'omuganda ndi wakana nno naawe tamunaku emitinga nakuteerako 2 okoleki obeere ng'onyumirwa era nga nange nteekawo obulaga nti tuli bize mu kuyiriba akasente tufune akasente naye nga nze kodi gyenkuba nga mmanyi omuwala w'omugagga omugaaki oli mu kukola alina okutiipingawo ayongerako ku bizinensi yo n'agyongerako kati nani kano kalina ssente kanakawala kaliyala omutima guŋŋamba kano kaliyala era omungaga ne ggwe lwaki toyagala kwogera ku video call otandise okwekyawa kati obuzibu ne kambuuza kagambo kamu me I don't soogera na stranger but a stranger ku video call nenzijukira akagambo kali ku muzungu stranger nenga stranger agambo kano nkajjukidde kali ka muzungu abazungu batokakozesa kuba n'abazungu bantu bange bano bakakozesa nnyo ka stranger bakakozesa nnyo ka stranger ku strangers wanfunye otya kitegeera n'omunyonnyolako biki n'amaana akupiikinga okanako okugaana awo kane kaŋŋamba sikola video call na stranger kalaza okanasa okwekyanga okay kisokke nekama nekadda baby I'm sorry biki natega nti kano tekalina ssente naye nga kyaliwo ngono byali mu kunvuga kanako akanaku kubanga ku kodi zenkakubye ku muwala wa ssente nga muwala mwana wa minisita blood aba yakutiipinga dda nga watanana kukulaba kankusindikira transport ojje wendi kwakaŋŋamba ndi wantu tuli mu nnyumya ne bakyali bange do you smoke smoke omwala w'omugagga wala yakuweereza transport ojje kuba kaŋŋambanga ndi wano ne bakyali balina boyfriend baabwe nze ndi nzekka okitegeera
awo ngambira oli wekka kati nga sisiteka mukanzije abala nga nkimanyi omwala w'omugagga akuzawo nagamba kankutereka ojje kankusindikiriza uba ojje kanga kati abagagamba kuliddemu kati kangamba kati tekabyogerako bikiika bakagamba osobola okujja konze nsobola saa mmekano zikagamba saa 9 gwa kiro zikakuweereza mu message eyo kati oba omaze bulungi okubidde wa boda gyakutwale kagamba naye nvuddewo kati omunika wange naye nebasente tuli mu studio naye tuli naye kagamba naye nvuddewo let's meet tomorrow kumakya mazino kwambala omugatto ogwo nkukubye ekiwoowo nkyetaddeko ngamba ngende ndabe girlfriend wange naye nga mayiwe ntuuka ebyo ngena omugamba ani ngenda kuva n'emyaka 10 zange nakuzikwala zonna nzije nazo kwa nagamba singa akkiriza bukkiriza mu meetinga 10 kye bangamba nzija nakyo kyonna kimu nzija nakyo kuba ngenda mmuteeka mu modu 10 akinsibe kyonna kyonna ngambe genda okikozesa munnange kanenkaga niomanyi oyina emmotoka nikangamba mbadde lero bwedde ompeza message nga sikuliiko munnaye mbadde ndi mu bondi ngenze kugula mmotoka kagifunye kakulaze bu video nga kagiriko kagikuweereza mu video okalabako ne kati wenabuukira niyo so tunatuuka wenabuukira ndikandaze nti emoka kagiguze kanga kagwa milioni 8 ngaba nangi seneza fikazi mabo mazi munange akademu nga kangamba Christmas kampa program ya Christmas tugenda ku holiday kangamba Christmas osofune moloke nungi muso tambuli anze nawe pasa tugende neno tunaguza osofune moloke nungi iye tugenda wa kagamba wa mulungo kati awo nkubira Kampala esimu kyamata Kampala mugamba Kampala okuntwala kejjinja mu mabira sitevents muga Kampala ja kuntwala mu mabira forest waliwo akafo mu mabira omukali mundu omwo kafo kali mundu omwo kamanyi tambula obuzibu tubasangamu kafo kali mu mabira k'abazungu kati akafo ako nenkabane ngawe ntwala y'omuwala ono kubagamba nti wa bossman ajaka kasandika na kasajja kitufu kalo katop shata Geno 5 star Geno nga kati awo nemboza Kampala mafuta agantwala Kampala na TX enge muka Kampala ya kabi awe so kuntwala wa kajja maya boye byaddalamu sajja naye ayimiride twazi naga kano guys sija kala ganti siri bulungi no kala ganange ndi bulungi nga kale moka ya Kampala iguzanya yamaanyi nenga kati eyo Kampala mukubire Kampala kye kiriwo mwana Christmas onawo go tutwala nze ne mukazi wange Kampala nkamulaseeko angamba byaddala kaddala Kampala manyi ku byaddala mba n'obwaddala anga boy kano kaddala baba kati munnange setuka ninda akakazi Kampala tukoze programu amafuta akaguze tugenda kagula ne Kampala amanyi Kampala yakimanyi yangamba 3 Kampala yakimanyi mba n'obwaddala obusobola okuteekawo embeera teyatyamu yangamba sha era nga akimanyi bituufu yanga wakafunye baba asipati obufuna naye Kampala ngamba tugenda kutwala Christmas kwana nimbaze katwa kusena kigo kabeera ati nakazawa mu mabire eri mu bazungu ate abeera abazungu abamalayo nakati kankazeeyo kandi kanywe enjaga kenga nywese njaka kakase munnange Christmas tekankubira naliwo Christmas nga nize kankubira tofumba na fumba mfunye ekisaati Kampala mbale sate kiriko embwa dogo Kampala n'ekisaati asa tukubekali wano wegali naina mwaka kadde Kampala mpadde ekisaati kiriko embwa ayanga baba nenkase
Nenkabambe nfunye ebisatu byange nga bina kampani yampaddeyo kimu. Funye emipiira gyange tugamala lunaku mmeka nnaku 5. Buli lunaku t-shirt. Lunaku t-shirt ate nga zonna zima Tupac muyina, ekibwankina Bob Marley muyina. Bino n'ebisatu byonna ebimalayo mbiyina. Munnange nga ntuuka nga ninda essimu y'akawala akaŋŋambye tugenda out. Beerawo kati kyali wange ono. Yaŋŋamba agenze n'akakewa no bagenze holiday. Kuwummulamu eno yampa kano. Kati naye ampeereza video. Ampeereza akawala akake kakwano kono wange gwaŋŋamba wakabi. Kati ke yampeeza nga kalina enviiri nga kasibisa biwuzi. Kagana nnyo ebiwuzi. Ewuzi. Se biwuzi zino ewuzi ezitunga. Fashion. Kati mutima wane nga teri muwala wa kabi first class. Nga so sibisa enviiri z'ewuzi. Design fashion. Ne bidizi. Ne bidizi. Kankugereze nga mukwano kati nga ndi nze Natasha. Mukwano gwange yeggwe. Osoba ne mukwano nga asibeza enviiri za wuzi. Lwaki ayinza okuba akasente takamuwanga buli omu abamu. Tasobola. Nabibalabalamu nga omuwala ono wabanga n'omukwano gwe y'ono. Ono tewali future. Neŋŋamba ono wabanga ye mukwano gwe ng'asibye bibidisi mu mutwe. Nga ndaba n'ebiwuzi. Neŋŋamba wano future tewali. Neŋŋamba wano nno kati ntansa okudda mu kali eri. Eyali alumiddwa ku musota. Buukirawo. Neŋŋamba kati omanyi kati kuli kakyalo waŋŋamba ffe twagenze eno tuli kusena kigo ye waŋŋamba. Ye wampeeza ka video wekandaga bali kusena kigo. Nene ŋŋamba sena kigo ddala fena kigo ebeera n'abo abantu we batu nga bidizi bino n'ebiwuzi. Ng'oŋŋaye nti olina omwana akutukolidde ng'asibeza enviiri. Neŋŋamba tekisoboka. Kati kano akange awo ka first class k'enviiri zaako boy ziba za ddala. Neŋŋamba buno obwala bwa ku Instagram bino video bwe nfuna bwa ku downloadinga. Olwo ntudde wansi neebuulirira. Kasipaati ngamba nze kasipaati. Oba oyina amampaati. Kufukamiza amalala gaba mangi. Kitegeeza bwe nana mbyetaddewo nga kati bino biraba bino.